Malamusizanyo banyawo ne basaba amanya n'eddoboozi KMG Master nga bulijjo mbaleetedde olwaleero tuli ku kyoto buli lwakuna tubeera wano ku kyoto ku Bat Valley bannaye yenna okusikola nga bwasaagala bwazikola wano ne last night wabudde mu rehearsal wano nolwasaamukaga nga mubejja walya atudde mu ofisi omwakola era nze nsaasira nnyo omwami wekisaawa bbiri ng'ali wano. She knows how to make the money. Ate akeera nze ngenza okupaakinga wano ku makya nga yapaakinze dda. Abantu bano nga mumbeja nayogera Black House gye bayogeddeko bano bonna bazaalibwa ku Black House n'abana waliwo wa Black House omukyala wuwo gwendabawo naye Black House ye yatuzaala ne tujja ne kutusanga kati nammwe tujja banyumyako mu myaka egijja nti abo bazaalibwa mu bwe bati ne bwe bati nja kumusiirewo neyanziza nnyo basibu naye bali babakoze ki bazzi siteegi twagikubya omugongo siteegi bagikubya omugongo temubalabula ndoze mubagambire tusanyusa okubalaba basibu ne bannyabo batubali theatre mu nteekateeka y'ekyoto bwekubira omugalaba obudde bwa mpewo bw'owulira nga ekufuuwa ng'okola nga weekoze wali ojja obukumamukaawo ng'onna kacaayi kaakali baakateeseteese mukubire enteekateeka eyo mu ngalo manyi abaami bano abayimiridde wano be baagikozekoze nakoze ku bya butebe okubanga mubutuulako mubutumakkere saate ezito ezikyayinoomu mwebala okujja waliwo aŋŋambye omu ku mmwe ŋŋambe nti mutomunammwe nti beesunganye ekyoto mwesunganye ekyoto kubanga muyigiramu ebintu bingi eyo yemu ku nteekateeka gye twalaba nga bajjajja baffe bwe batutuuzanga ku kyoto bamu abamu bwe babatuuza sana nga batutuuza ku kyoto ne batugerera engero zi awo olwatuuka muyinza okuba mmwe kaakati babateeka ku dayiningi kaakati ffe tubakomezaawo mu nteekateeka y'ekyoto tubabuulire bwe gwali ate ne bwe tugusuubira okuba tubabuulire biki ebikyamu n'ebituufu bye tuteekeddwa okukola nga ba thespians oba abazannyi b'emizannyo egya stage. Tubaaniriza nze sirina bengenda bagamba buli ganga mba nabagambye akati mbatadde nga tonnatuta omanyi bwe tubadde tuwano buli wabadde alina obuntu bwajjukira nga tetunnatuuka ku bwe twaleetanga ebiberenge nabbingo ono alina kajjukidde ayagala okunyumya abazirire kasaka omanyi ku stage batugamba nti mayanja lero lyamulimi kakati amukuba omulwango omusasula waliwo ekintu ekigamba kino bwova ku stage tule mabega olinde act yeddako tovaawo kati olina mu Black Power mukasaga bumumanyi tuzanya mu National Theatre kati yo bwava ku stage ng'agenda atuula mu house eri waggulu ng'ekitundu kye kituuka ali waggulu ng'abuuza oba anaddako abulemu balimba naba stage nkalu kati eno gye tuli naffe tunoonya kasagga tetumulaba abali stage bwotuna National Theatre bwetuna eri waggulu mu Sinai yaabwe ne tutunulayo bwe tuko kasagga nfudde nze ngenda eri mu audience yakonganira that is bwemu bwe tuyigiriza okubeera emabega olwekyo togendanga kuva backstage n'ogenda miryango oba kulabako ku muzannyo bw'oba oyina understudy waakiri bw'aba azannye lwoba ogenda naawe n'olaba ku muzannyo awatali ekyo bulidde baana bakutte ku DVD waliwo omulala yasumagira nga tuzannya ne bamuyita ne bamuzuukusa teyasumagira atyo yeebaka otwo ne tumutwalira ddala bamusisimula okugenda ku stage yali yeebase no backstage we yasituka yadduka mu toilet kakati twewala okukola ebitakolebwa backstage otubikolera ate backstage teweebakira backstage mwebaleme n'okutambula tukanya nnyo abantu kitotambula na audience ng'efuluma tubagala togenda n'audience ng'efuluma kati sijja mwogera linnya
omwana atambula bati agenda namusajja komusajja watu wafaanana ebitaano bituliibwa kakulu bambi yadduka akomawo yabadde atambula n'audience etteeka mu mpiri nti linda audience ekoleki egende nabo bagende tulina ebintu bingi byetukola nga tuli backstage tugenda ne tubala ebyokunywa byaffe mulimu abanywa ku mwenge omutonotono abalala banywa soda naye ab'omwenge ate gubaswaza nnyo bagunywa oluusi ne bagupatira bagupatula olwokuba batyaddayekita wabwe balaba nga bagenda okugula naye waliwo yajja ne muwalagi yajja nabo ye ng'abunywa nnyo nga bumuwombera nnyo kati omu n'alula n'agamba naye ono kyetujja mwogera wanaabuula bajja kwongerawo kigambo nakimu n'abujja we yabuterese ng'oli kalaba ali ku siteegi n'abaako wabutereka naye musajja yajjanga buli ssaawa bwatunula babadde kawana gitabulaba neyeetoola obulamu bwamugwako nga talina mirembe neyeetoolula showe yagwa ne bamugamba oluwayo ebintu byo biibino Katona afe. Katona afe. Mwebe. Amwebe kunyerero. Neno yansiza kwa yansiza kwa kwaka. Mwebe nikuwe wanyaka. Tuanzisa tuanzike mpaka sasa kala ebyokuyiga bingi nnyo ssebo Jackson Kyokulaba ate omwami wa Ssaabasajja Kabaka webale nnyo kuba naffe ate tusomesanga ebbanga lyonna ekyamazima ebyokuyiga tebiggwa n'ab'omulembe guno balina ebyabwe wali ayinaka nabo balina ebyabwe kubanga bo babiyisa mu stage wano backstage bagenda kwetegeka so ndowooza mwebale nnyo mwebalire ddala obubaka okuva ewa mukungu wa Ssaabasajja Andrew Benon agambye nti obudde bumukutte naye ng'ali wamu naffe obubaka bwe apologise zituuse mu ngeri emu waliwo banaffe abalina premier ku arena amushuwa egenda mu maaso ndowooza abamu y'ensonga lwaki tetuli nabo nange nanyigiriziddwa nnyo n'embeera tengetenge nga njagala okugenda ati n'okubawa eri n'embaayo omwoyo wano n'embaawo fisikali kale n'olw'ensonga eyo tukakasanga buli omu alina waali mu kiseera kino mukkirize waliwo omunaffe mukulu Bwanika alina obubaka tutunuulira eddakiika 5 ze tugenda okugaba ku mulundi guno twagala tumanejinga ennyo tayibabi bwe tukuwa eddakiika 5 fuba ozikozesa era tekijja gaana kukoonako budde nti tugenze Muzeeyi Bwanika okuva mu Palut waliwo akatale n'ebirala byandyagadde okukyalingako ne ba artists wano eddakiika 5 ntandise okubala mukulu ssebo tumukubireko engalo ng'ajja si musajja mukadde nnyo naye ng'ate ye Muzeeyi Bwanika eddakiika 5 mulyose mbalamusizza kumina abooluganda n'esiimye nno okubeera wano mu mbejja weebale eno ensonga nkulu Afri Talent kino ekintu ky'amaanyi okuba nti bw'oba oli awo waliwo n'embeera y'akacaayi simanya abateesiteesinze eza njaleetayo emitwalo 10 gikole ku mulundi ogunaddako ekibakaalo yamanya n'eddoboozi Muzeeyi Bwanika ndi mukozi wa FEWA naye nga ndi secretary general Palu kyekimu ku bibiina ebigatta abakozi ba FEWA era ng'olwaleero emabegako twatandika Chabande Express ne tuvaayo olwaleero UNESCO yatukwatirako twatandise omukutu ogugenda okuba nga gusaasaanya firimu zaffe ng'era guyitibwa Stream East. Omukutu guno nno wattu tegugenda kuba gwa Uganda yokka naye kati gwa nsi 8. UNESCO we yagutuweera yaguwa ensi 4: Uganda, Ethiopia, Rwanda ne Tanzania. Naye we twogerera ensi 4 endala zimaze okujja on board okuli Malawi, Zambia, Zimbabwe teriiko Malawi, Zambia, South Sudan and then Zanzibar.
nabo bamaze okujja on board ne Kenya mbadde neerabye ne Kenya. So basically nga ekigendererwa kyakyo kwe kulaba nti twongera okufuna mulimu gwaffe. Bwe twageza ekintu kino ku Kibanda Express twakizuula nti kikola. Era abantu mukulu Abba akyogeddeko wano nti kati abantu entertainment eri ku masimu. Ku Kibanda Express mu myezi 3 twali tutuuse mu subscribers 5,000. Mu myezi emeka 3 omusajja n'atukola ekyajagu n'ateekako tetuyita pirated content. Nabadde njogerako ne mukadde wange ABK n'aŋŋamba waliwo ekyoto ng'era muli mugezaako okutema ntotto kulaba tukoze tutya okuba nti tuzzaawo ekitiibwa kya theatre. Baganda bange ne bakadde baffe kyennyamiza nti oluusi tulina nekitunuulira ennyo biki bye tulina ate bw'oba oli awo ne twerabirawa gye tugenda bwe tuba twagala okuzzaawo ekitiibwa kya theatre. Ekituufu kiri tulina okusooka okuzuula wa oba oli awo twaviira ku mail. Mu 2002 twalina mukulu ABK nga tuyimiridde ku Pride Theatre awo waggulu. Namugamba mukadde wange naye nga waliwo ekintu TV eno nga eyina ekyenjawulo kyereese. Lwaki tetuddeyo ne tunoonya abaana omuganda wange badde sinnakulengera. Lwaki tetuddeyo ne tunoonya abaana bali abo mu masomero. N'aŋŋamba bino ebintu bino sooka obireke okyali mwana muto. Naye bwe twabadde twogera ne twejjukanya ensonga eyo 2000 actually nze kyekyansindiikiriza ŋŋende ntandika okusoma firimu. Era okuva olwo nze nembanga ndi nnyo ku sayidi ya firimu. Baganda baffe bakadde baffe tulina ekirwadde kye bayita piracy. Ekintu kino gwali mu theatre oyinza okuba tonnategeera nti ye pathogen gye tudiringa nayo. Naye ensi tegula product, ensi egula emotions. Omuntu tagenda kubeera ku TV alabe Jack Chan ajje mu dduuka asabe abe mukiiki. Tekigenda kubeerawo. Nze ntambuddeko mazima naye buli wootuuka buli nsi etunda kyayo. Ethiopia tosobola kugendayo ku TV yaayo n'osangako ekintu nga si kya mu Ethiopia. Bwaba tebalina kyakulaga kale balage zi sitcom balage ebirala. Bwe baagala okulaga firimu ezo bagende eri bannannyini firimu ezo bafune obwannannyini makubo amatuufu bajje bazirage. Olwaleero mainstream media yesinza okutukuba okutusaanyaawo. DSTV bwe yajja nga mmaliriza ne kano DSTV bwe yajja twategeeza baganda baffe abamu nti tegenda kuwangaala. Lwaki? Kuba waaliwo TV endala nga zo zaali ng'ejja ku switch n'egula firimu siringi 5 n'egenda n'egiraga naye nga te DSTV bw'erina okuwa $100. Kiba kitegeeza DSTV egenda kuba ng'ekolera mu loosi. Olwaleero Star Times weeri baganda bange mbabuulira ne Star Times otali protectinga egenda. Theatre kino kye mwakoze kyamaanyi nnyo okuba nti mugezaako okukuma ekyoto kino okulaba nti tudda ne tutandika okwejjukanya. Naye ekituufu kiri nti edda oli baagamba nga yamudidde musiru ddala ddala. Naye nze nina ekintu kye ŋŋamba ennaku zino abadongo twasoma. Nze bw'ontwala mu mateeka nga manyi, bw'ontwala mu bizinesi ngikola ki? Ngitegeera. International relations ngitegeera. Baganda baffe bakadde baffe tuzuukuke tudiringe n'omulabe gwe bayita piracy. UCC evuddeyo enkya yategese firimu festival era batuyamba ffe bannabitone. Naye ng'ate obuvunaanyizibwa bwa UCC obusookerwa ku gwe kulaba nti tewali TV yonna eyina kulaga kintu kimenya mateeka. UCC ne bw'enaakeera n'ekuteeka ssente mu nsawo teyina kyegenda kuba ng'ekuyambye paka ng'omulabi oli omuntu alaba ebintu byaffe n'abyagala yakutte ssente n'azikuwa. Ago ge maanyi ga theatre we yalinga. Mukulu Abe okikoonyeeko bulungi nti mwatuulanga wano ne mulaga omuzannyi emyezi 6 mwaka mulamba ng'empuuna malungu eri wano ekwajja ne wayita emyaka 2 ne mugiddamu. Lwaki tekikyaliwo? 1 gaapu eno eya illegal content ewaideninze mu baana baffe.
nti abaana tebakya celebratinga our own culture. So twandisabye baganda mu byonna nga twagala okuzza ekitiibwa kya theatre, tuddeyo tunoonye omuntu oli gwe twagaza okuguza ffe tetulina product yaffe gye tulina kiki kyatwegombako. Gwe abazannyi b'osanga mu kkubo nga batambula obeegomba. Mukimanyi tulina abazannyi nga bamaanyi ku TV naye ng'omuzadde bw'abeera mu mmotoka n'omwana ne balengera omuzannyi ku street, omuzadde akwata omwana mu maaso. Omwana teyeegomba omutwalade ku street. So tulina okuba nga tuddeyo tunoonye wa gwe twaviira ku main. Oli bw'akuwa ensigo, decision yiyo either osobola ensigo girya oba okugitwala nti ensigo eno osobola okugisiga neevaamu ensigo endala neevaamu ekibira. Neyanzanya neyanze nawe okuka sipiidi ki omukyalo oli yakwata ensimbi zaffe wano omukyalo oli kati toyanziza nnyo ndugu ensawo egenda mu birala toyanziza nnyo webale nnyo webalire ddala omwaka saga kulwa tulina gwe semboga toyogera tobaako nekyoyogera semboga tolina magezi tobaako nekyoyogera byonna kyokwajonoonye tewalese bantu baluza neterekalesa walesa abantu ogamba okuleeta abantu twabategese twamutumye okutegeka tujjanga tuleete alina omuntu watukolede bwereere kuseyekiro ngenda kuzanya nnyo amanga atuddemu mwetereze nze ndyawo kujijjukira bwebeganye kwekola ekirala ate olikunzonyenya mulekaana nnyo mu kifo ky'okukola omukaena mwekube mwesizanye tubakoye semboga yasooka nyo semboga aliwa mumanyi kasooka empiteyo kubaka esejejemu kanetolulekitawo banange yamusaze emisana eno oba agenda wali abantu bangi mpiseewo ng'abantu nabo nabajjudde ekyokukola kakano ku nkimbuzi tuuse wali nenkola nti nembagira genda okwemonologa kamagenda okwemonologa abantu bangi tubongere engalo director agakyagamba mwenna abazanyi soke mujje muyimirira mwenna abazanyi ekyo omulungi mwenna nalimba directeko ebyaddala stage yaffe eva wano paka wano mama wo ne bwaba ali wano olw'okuba eriyo principal ne bakama baffe abalala tekitegeeza nti bazannyire bokka Mayanja wali watudde naye yeetaaga okukola ki okubalaba oba muntegedde stage yaffe leero ya round went tuligogiza ekko neyanza nekigabwa n'abantu abalala bonna abazannyi ebyaddala tulige n'omwami asembere erinnya
nze Male Ronald Muwanguzi, Director w'ekibiina Art Marshals Limited, Bannamukono. Bano sibe bawanguse bw'oba teweewandiisa nga byomufestival simanyi kyokola wano. Yatandise nalabi writers workshop yawedde Mumbejja tweyanzege awo ya directors yebeddako ne waddawo ba actors kwegamba ebintu biri mu mitendera bano be bawanguzi tugende maaso. Ensanyusa okubeerako yenze Natayo Veronica nga ndi muzanyi ndi yefa abasookawo ensonga lwaki wemuli olwaleero kyonna kyekitwamulaga nti kisoboka era byemugulirira. Ndi award winner last year UFF nga wangula award n'obukadde bwange 3 obujjudde nga ndi muzannyi wa film ne stage nga ndi ku art 311 mwe betwagalira ddala tulina future oba tuyisa biggulu oyo alumni ndowooza be bano Kagiiko beyayogedde kajja tubuulira oba be bawanike bawatire oba nedda nakusoma si kwangu tuloge twewanikeko nga tusomye banammwe okusoma si kwangu genda amaaso nfunyeemu obuzibu abasoose bonna baawadi wiina nze siwangulangayo wadde akabirire naye byonna bya Mukama ekyo teyakimpandiikako osanga yakimpandiikirako sinnatuukawo. Erinnya nze Matovu Ntanda ow'olubereberye ndi director mu Oceans Choreographic Company. Ekibiina ekize nga kivuganya naye tekiwangulangayo ku awaadi naye essuubi likiri waggulu naye oba directing emizannyo kibulamu simanyi Mukama yasinga okumanya. Ndi muwandiisi nzannya directinga nesiwangulangako nendina principle emuntu gwe mpandiika si directinga wabula oli bwagudda yiwandiika n'agumpa ate esobola okukola ki naye temupapa kunesiga kugimpa kibatwalira mu awaadi tweyanziza tawangulangako be bamubagire tuli abayisa biggulu oba waliyo fuuti enya nsaiza okuwangulako olunaku olwaleero erinnya Amina Nawugwa yeah, I'm a baby. I'm just saying. The more this. The more this. The director. Tell and the producer. In Zanyanyo, I want to see the sentiment. Yes. I have a model of Sasura named. I have a foundation, which is a truly performing arts foundation. There's less privileged people who are out there looking for a skill. All performing artists in music, dance, drama, to be easy. Toyanzanya abesimbo twalese bangi samsa abesimbo walese bangi paneddako tunamalayo sivimpa kugenda maaso ndi aspiring awaduwine aspiring kubanga emyaka egiddako maaso awo ndebisa okuba nti ndi sponsor kaina yes this sponsor was here performing at yes festival. This sponsor, the Twitter monologue challenge. Yeah, when I'm not to this actors workshop, a joke where I am at 10 August. Yeah, we got 10 August. Otegereje ogenda okukola then omale weetabe mu challenge eya monologue. Buli kibadde tugabe ssente nga nnyingi ddala naye nga tatendalu. Kati ssente zaalabiseemu challenge eyo eri ku $5,000. Yeah? Omuntu $5,000. Nedda nga monologue challenge abeera muntu omu. Tukyagenda maazi okumbaliriza maama. Kakati omukulu Male theatre abagirimu kati tuyisa bivvulu oba tulinayo future? Nja kwogera nga nze experience entini gye nninako ndaba nga waliwo future kubanga art
namuyingira 2014 najja ku Mariam Film Performing Center nensoma acting. Okay, bwe nasoma acting nentandika career ey'okuzannya. Nafuna omukisa nti nali naakamala okusoma omumbejja Mariam mentor wange n'anteeka mu TV series bagiyitanga J Rose yalingako bukedde medical drama nazannyamu nga cleaner since then sadda mabega okitegeera naye ng'ate bw'okitunuulira waliwo abalala abansinga bwe najja ku mulembe ogwo nga male Musa mwegomba ba Enoka Lukwaga abatolo ba Greeks baalingawo nga mbeegomba naye omukyalo oyo n'alonda nze kitegeeza nti obulamu tekuliko okususula wano mu art osobola okusituka mu ngeri yonna n'ogenda nenkusaba omwaka gumu nenkomawo nensoma writing and directing naye nentandika okubikola ebintu ebyo bimbeeredde empagi embeezezaawo nze ng'omuntu nasoma ebyuma welding manyi naye ng'ogyeko oluusi abaana bendeka emukono obulamu bwange bwonna art gyembeera sipangisa olw'ekisa kya Katonda nyinza okuba sente saazijja wano ku theatre naye nazijja mbantu abandabanga mu theatre ne banneesiga oke omusajja ono gutulaba ku TV jangu njekere kalina yange eno ngenda okuva kalina eyo nga nsobola okuzimba ennyumba entaawo okitegeera so this is future gye nali nkolewa mukama wange so nazzeeyo kati Pastor Kiganda yampadde contract okukola series omuzannyo guno ogwawangudde kanaluzaala ngenda kuteeka ku series agenda kuba nsasula naye yandaba wano festival enewedde twawangula millions 2 ng'ekibiina ne tuwangula emitwalo 5 nga actress ne tuwangula emitwalo 5 nga actor ezo sente twazirya twazirya you get it nazirya okitegeera so ndaba future ago ge mazima bwe nyinza okulabamu mu nsase ziri emabega sibaddeewo nyinza okuba kyengenda okwogerako kyengenda okumalirako nga maybe bakyogerako naye sibadde olwansonga tubadde ne marathon zibadde zimpuuba naye zaawedde ate tukomawo omwaka guno muteeka kutesukudda nti muli babayita defending champions kati nga tonagenda kutukolabamu future ogirabamu weewaawo tweyanzisa mpeera akazindala kuddako nakayo Veronica award winner future mweri oba tuyisa bikkulu future mweri ate nnyo eriwa naye oluusi tutuula nnyo ne tuliisa ejjanjala empiso nti oyagala ekintu kino kifunemu naye ate nga tokitaddeemu yesu ojja kuba tokitaddeemu sente bat olina okiteekamu obudde abantu abasinga yagala nnyo buli kimu kyakukakeeka the right word yes baagala kyakukakeeka ekitasoboka oba olina ekintu kyoyagala you have to go for it nze ngamba nti ati kwenyumya because kwenyumya and mbeerawo kasa tutuuka ku terms and conditions nti zezino kandi tojja kunooma because nze bwe nali nzija mu katemba nakyogera najja because I loved it nakyagala nnyo nti najja mu auditions omumbejja nakuza oyagala nkuwe sente mmeka zonna zompanga nze kyenjagala kuzannya saagala sente nangamba jogere oyagala mmeka olw'okumwejjako ne mugamba njagala mutwalo nangamba kale genda nampita nakasitinga nava ogumu ekitongozi nalabanga mpagala because neze nali nsabe yanyongeramu 5 back then nti nenzija nga nkula nga nkyagala olw'okwagala kwenalina nasalawo byonna mbisuule nti muleke kino ng'omulimu and I thank God I have achieved nze art pays my rent my everything my andabirira from head to toe so to me art mulimu era nguwa ekitiibwa ng'omulimu kale kyonna ekyetagisa mba nja kikola kasita twogera nti mulimu kuba okulaba ng'omulimu otabulaba nga mulimu akutwala ng'omulimu ajja kusasuli ajja kulabira head to toe bw'ayisa obuyisa ebivulu head to toe simanyi kyona okulaba balina ebyabwe ebirala kale omuwandiisi gwe nzikiriza nti muwandiisi nnyo naye alumya omutwe naye kaabeko kyatugamba
kati ku byombi okoze ki ompanye onvu ennume neefuuyirira ssebo baako kyotugamba yakutuukako naawe nsaba kunziriramu ku kibuuzo ekibuuzo kiri nti abali mu art olwaleero oba omulembe guno tuyisa bivulu oba future weeri ku ffenna abaliwo tekuli yalina choice kuzaalibwa tewali yamwebuuzaako nti tukuzaale oba nedda yeesanga akoze eki azaaliddwa ng'ali ku nsi naye bw'omala okuzaalibwa olina choice bw'ofa either ogenda mu geyeena oba ogenda mu ki oba ogenda mu ggulu ezo ze decision z'okola gwe ng'omuntu kati ku ffenna abali wano tuli yayoya kujja mu theatre yeesanga kyalina okukola ki okubeeramu naye kati amulimu era yadetermininga nti either muli mu future oba temukola ki kiri mu ngalo zaffe omuwandiisi alumya omutwe ogirabamu togirabamu kubanga ogirimu future mweri webale nnyo mpeera akazindaala atuze tuli future tugirina tuyisa bivulu future is there lwakuba nti tulina okusooka okuddayo ku drawing board ffe ffennyini tutegeere kiki kye tuliko kyetaagisa ki era tugenda kukikola tutya kubanga be tulabirako bo banyumya emboozi za victor baatuuseeyo baatuukayo but wano gye baayita yonna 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 naffe tulina okusooka okwetegereza tulabaani tuyambukayo tutya eri gye bali bo tufunye omukisa nti noko tuze tulaga success stories zaabwe mbapolo ennyinyiire living testimonies but we don't know, we really don't know how they got there, how they started oba baasala magezi ki kati katugeze nti yes future gye eri nejja nensoma makali okutandika okubeera mu theatre nange saasalawo najjanga faani oba ne bampamba kugambye ndi audience by the way najjanga audience yes najjanga audience then nesanga wano so kati ki kyalina okuntwalira okuddayo okusoma ntegeere bakola batya azanya kuba najja namba baneeze noteekaawo nzanya nyinza okufeesa nenseka nentama abantu but nekiteekamu obudde nenga makalikasi kentegeere abakuzanya okuwandiika kutegeera kuyiga so amagezi bwe mmala okugafuna njagala kutegeera tikabate sente zivaawo nabwenja neewanika ku show awo wova okukola kifeesa tumanyi bw'otegeera nti kati nsobola okuzannya osobola okuzannya nabiyize byonna bimanyi tuba tujagala kimusho nkiteeke bandabe emitwalo anyiize but that is knowing your value kubanze wenamala okusoma neŋŋamba zizigenda kutunda ati waki nedda wesente ezo but this is it future egenda kubaawo tukole byonna byonna byetukoze nga tutegedde how do you stage a show nti I need this and this neetaaga ki marketing and everything naye n'okustaginga show weetaaga ekyokulaga bwe tubanga kyetulaga kikyali kyakuyigirizaawo nga bwe tujja mu theatre ndigala tulina show ngeri tukyabiyiyiza mu rehearsal future yaffe tegenda kuba ntangaavu nga ebintu tubigwamu kubanga nayizo ate omulembe guno tubigwamu nnyo kubanga nayiza okutambula ku stage director Shams agambye wano stage yaffe eyita wano paka wano yafemisaako kati bw'otegeera nti femisaako kwegolowoozayo kati gwe bw'omala okutegeera femisaako olowooza omalidde kangende bali gye bajja ssente si kyekyo tulina okutegeera bulungi butya ebintu bwe babikola bw'omala okuyiga okuzannya ozzaako ki era bw'okizzaako kyekiddako bifo nga tonnabuukira bintu binene nnyo ogenda gamba nti bannange nze ndi eno era tuzannya nnyo kimanya tulina show nga tonatandika kunyigana kwetamwa art tutegeere bulungi ebintu gye biva yes tudde ku drawing board ama tweyanziza nnyo ama agambe tudde ku drawing board abazze olambula ku lugendo olwo okutuusa ku future gy'olaba without having to go to school ekisooka ekyobutasoma kiteeke ku bbali
n'ebino si bye nasoma okusoma art. Kakati let me talk about basically okuwandiika calling, it is an inspiration kiva wa Katonda n'oba ng'okirina oba omulala nga takola ki n'ate bw'omala okufuna calling eyo yeetaagako skills. Ate skills ezo oba oyagala oba toyagala ate zo zikakatako okuzinoonya gye zikola ki gye ziri naye ng'ate gye ziva olina kusomayo ki nsome. Ze sibeerangako mu kirasi kusoma drama naye nasisinkana Nantambi ono e Makerere ng'asoma IT ng'asoma drama. Nalina mukwano gwange gwe twava naye mu secondary nga bamuyita Akimu Ssemaganda nga basoma ne Nantambi drama. Akimu ng'aŋŋamba seeka tugenda bagoba mu bintu bino. Ne mugamba mu bitugobamu tulagewa nti kale gende okeere omulago jjanjaba abantu koze bajjanjabe nabisoma. Bw'ate lwaki ffe mutumanyiira? Naye kati Akimu bwe yavanga mu kirasi nga tuli ewaffe mu buzigo mu kikono ng'alina oludrama lwanyumya lw'owulira nti ate yalina ekyenjawulo bwe yeeyita omuwandiisi kyotakola ki kyotalina. Olwo nga tuli mu kibiina kya Musisi Munnagomba bakiyita Samaamu n'Akimu. Kati Akimu yampa ennyonta y'okuba nga alina okusoma ebintu ebyo ng'era aleeta obutabo n'esoma ku notisi ze awo intaneti n'ekola ki n'eyingirawo n'etandika okusoma writing ku intaneti. Nakati nkyali student of writing nsoma buli lunaku nakizuula nti ate okusoma tekuggwaayo era abagamba muno kati nze nakisoma nkitandise okukikola by'osomye biggwako. Nze buli muzannyo gw'empandiika bayitawo osoma notisi zaago. Buli muzannyo gw'empandiika mba ne notisi ze nasomye era Nantambi ntera okuzimulaga ng'agenda okudirectinga. So okukisoma kikulu nnyo. Bwe tuba nga twagala theatre eno ebeere mu future ffe abawandiisi ffe tuprovidinga raw material. Bwe kiba nga okuleeta production ennungi kankigeraageranye ku kutunda kawunga mu katale super namba emu abantu ke balya. Omuwandiisi yalima kasooli yagenda n'akabala ennimiro n'amusiga n'amukoola n'amugjayo n'amwanika n'akala n'amuteekawo ku lujja ng'akaze ng'atuuse okukolamu kasooli n'amukwasa director. Naye nga tugenda kutunda ki kawunga director n'atandika okudeployinga abantu be ama ogenda kujja kasooli eyo ku bikongoliro we ogenda kumutwala wali mu kyuma ekimugaaya ogenda kuleeta baaga emulembeka ogenda ku brandinga aputo okufuna kasooli ali final gwe tutwala mu ki mu katale. So bwe tuba nga tuyina future mu theatre ffe aba providinga raw material ffe tuyina okusookerwako. Omuntu azukukabuza okusimbuliribwe nga yabadde mu kibiina bamunyiizizza eggulo limu n'agamba negundi bazikiriza mukamba kuŋŋaana kati kola ekibiina awo ne bakola omuzannyo nga tamanyi n'omuzannyo bagusengeka batya omuzannyo gutambulira mitendera ki omuzannyo gubeeramu kina ki omuzannyo is not all about having the story. Anybody can have a story. Twayanziza sebo ate kirasi lekagitandikira wano. So mu byenfunye nti ne bw'oba togenze mu kibiina kubisoma mbejjagande singa wagendayo singa onootera okumaliriza graduatinga naye weesomese noonya engeri gy'okola ki somamu. Yes, noonya engeri gy'okola ki gy'osomamu naye ng'ate ebiseera ebisinga ndowooza ne kino kye tukola bw'oba ozze oba oli awo toyinza kuvaawo kyekimu ombejja abeera ne workshop ziba za bwereere. Ate waliwo kati ke yateekako 10 abasooka bakola ki balya emmere lw'okusoma kusooka byali byabwere nga temujja nnyo n'ateekako 10 ekisooka kikola ki bibya byabwereere woolabye nedda basoma anti kati munnange si buli muntu nti alimu ku future abamu bayisa bivulu kati zo bate ekivulu kye naye nga woolabye akakisa nzirayo ku kyantanda woolabye akakisa oyinza obutagenda wamumbejja bw'oba okasobodde genda oyinza obutagenda Makerere University oba ewala wonna awasomesa naye woofunye akakisa akasoma akeeyongerako ku ky'omanyi keera bukeezi ng'ewamu ku wo kyekyoto buli lwakuna keera bukeezi tosobola kuvaawo kyekimu mbakagaza era oba ofuddewo kyekimu kiba kitegeeza oba oli awo olina kuba profesa naye baprofesa bakola ki beeyongerako ngenda kuddayo ewa Nakayo osinga kubeera wano nga muzannyi abasinga bano bakoze productions gw'oliwo nga muzannyi omulembe guno ba actresses especially muyina challenges ki era gwe ng'omu okoze otya okusovacaminga okulaba nga art akulagira head to toe.
For starters, ng'ogamba njogerera abaana b'obuwala. Gwe. Sogenda abalala neeyogere. Oyinza obba gwe n'abalala naye kusinga gwe oyinza obba oli omulala akiyita mu kyoyita. Well, as Nanjogera ng'omuzannyi, we face a lot of challenges. Anjogera actress omwana w'obuwala. Naddala nga Katonda yakubikako akasubi n'oba ng'oyimiridde. Oba kitegeerekeka. Tukutegedde ng'oyimiridde. Nali nganze. Nganze. Ba anko baba baateze ekibatu. Ne batega ekibatu. Andi mu kutega ekibatu kyabwe kugirako ebirala ebisongovu ebigirako. Like, n'obeera awo, like in the middle, omulimu ogwagala, ate nino nayo omugirizibwa, oli oluusi ogaanye, kale olinakkiriza, okkiriza ate gye biggwera ne waba walala, ate olinajjayo ekirala, ate like nekiva mu professionalism nekidda mu kintu ekirala. You get it? Nti kati mbaamu oli ng'asobola okweyogerera, naye bangi basuddewo ekitone kyabwe nga they messed up, ne bamessing up with their bosses. At the end of the day, they cannot stand straight. Ne beeyogerera nti this kino kinyigiriza, so ne bamaliriza nga abazeeyo ati ne bamudduka nga bw'omutuuzaga mulikanange like that's the reason they're there. Okitegeera. So ze ngamba nnyo abaana Kati bw'okivuunusa ekyo ekibatu we bakitega. ekibatu kitegebwa era olibaddemba okukkiriza ekibatu ekyo kiteekemu kye batega oba ogaane. But to make sure you're ready to suffer, to face the consequences. Gwanda ozowulira agambye batojja kuzanya. Bibalo bennyini like byenjogerako biri mu industry. This industry is small. Like oba okyali awo okyalojja wajjayo omulala nga ali mu the same scenario or worse. Okitegeera like bamuteerawo nti bw'otakola bw'oti kati mulimu abajja n'enjala y'okubeera ku stage. Oba oyokubeera ku screens nga mu buli ngeri olijja kukozesa advantage omanipulitinga amutegese ekintu mu kibazo in the name of ngenda kufuula star. But at the end of the day abalungi bayigira enkya neggulu. Ffe ffennyini tutambula oba otambula wali nga Katonda mwana w'omukazi oba okiuka okinoga kitange ate ono kitegeeza nabo we bali and kitwale ku lugoye bw'omala okugula olugoye olupya trust me olukadde tukyolulobwo kwamanya bakasinga kandi kakengenda okwambala nosooka n'okawuubawuuba bwawo kamala kaddiwa n'otugenda kalina kano kaaliyo so Okugamba ekibatu okusomoozebwa okusinga ebirala nebigoberera abaana abalenzi batakitega ntanda agamba bo kagendeke wambale sebo director wabadde olinako okonako nti okujjako waliwo akasomooza ndowooza tandikiraawo kuba tulina eddakiika tono nnyo okuvawo neyanza kakati ngenda buyisa mufunze buli nedda ikadokumenti yange wempandika buli butaano naye era buyisa mangu akasooka nze kyendowooza ebimu ku bituleetedde okukka oba n'ebibiina bimeruse nnyo ebibiina oba bimeruse nnyo kuba mbadde ngezaako okugoberera sitori y'abakadde baffe ng'owulira ebibiina baali babibala byali bingi biyinza okuba byali bingi naye mu environment nti kati nga bw'owulira Diamond Ensemble ng'erina we yawamba okitegeera naye oyinza okusanga ku Bativale wano nga tususseemukko naye wulira byali badde bingi nga ffenna ekigendeerwa kyakwagala kungi okutuvuga naye ojja kusanga ekibiina nga kikoleddwa kubanga kati olumale twenkana yawambudde twasoma wamu newe nkisobola kikyakola olowooza kikyakola ennyo kyekisobola ne sente nze zireeta kyekyakola naye kyetunoonya kati sikulaga maanyi ebyo bize bituta kubanga omusingi kwozimbidde tegubadde gwa nsonga kitegeeza tekijja kuwangaala ojja kukola kuvuganya male naye wano tetuli mu kuvuganya
Nze twalibadde tweyambayamba bw'ojja ng'otutuulira bannaye ebibiina mubaamu entalo n'abo abakadde bayinza obutagamba naye balina tekinyumye oba tekinyumye naye nga kale abakadde baffe bayinza obutagamba naye nabo balina ebibasoomooza ekikola abantu abantu benatandika nabo mwakimasho tugeze ekibiina njoga kyana abandabako bwe bakugereza malooyo n'abakoze nange omwaka oguwedde bamale banjawulo kuba abantu bakula ne bayiga nina ensobi ze natomera nange ng'omuntu naye buli awo singa waliwo okugumiikiriziganya era ogonda singa obuli awo agamaanyi kubanga ebyo bikosa kukamu ekyokubiri ku nsonga y'abakadde baffe simanyi kiri kye nabadde njogerako maama n'oŋŋamba nti nindeko akufaananidde maama wo Director n'oŋŋamba nti nno nindeko ensonga eno nandiba sigimanyi nnyo munda naye ennuma emisana n'ekiro egenda eri haaji ne administration kati tukkirize tugambe nze ne musajja muganda abaganda tugamba nti nyini kakoma wakakusabira nina okweraliikirira nga bwe tuzimba future awi safe ya mu myaka 3 agaddako kankiguse kubanga nze waffe gye tubeera nze gyensabira ku kyaki abalokole bwe bajja ku ttaka eitha olibawa mu mwoyo oba bali kugulako ate bwe wamala ne wabeerawo niidi bwemala nebeerawo obugabizi bulabika kale kino kyalinga kirowoozo ekinnuma naye nti singa abaddewo opportunity ng'oba tuyinza mu maaso okutunuulira ebyo kubanga singa lukyenkya nga bakadde baffe tebakyasobola kubeerawo mu bujjuvu nga bwe baliwo wayinza okubaawo akatyabaga wayinza okubaawo oba bwe kiba nga kiriwo ekyo kyo nga tusobola okugenda emukono entaawo ne tufunayo yiika 3 ne zibeerayo mu neeva nno olwolero netteekako essomero ne thiyeta ey'omukyalo ne thiyeta eri eyo kale ekyo ntunula mu maaso awo olwa fyuca ey'enkya akasembayo kankogere akasembayo tetujja kugaana midiya kati bweri yeriko naffe tulina gyembulesinga naye kati olaba ekirowoozo ekinene bwe kiti nja kusaba wano mu lwatu tulina ba CEO nga media house etudde wano nandagire emalira media alesi singa ebintu bino bikwatibwa mbadde simanyi nti babikwata kuba sirabye kamera naye kale bwe biba nga bikwatibwa kirungi mbadde simanyi naye kubanga bwe tugenda nga tulondalondayo abantu waabwe obungi kyangu okuguza siponsa okujja kubanga tuyinza obutasobola kuyita bantu mu bundi nga bwe babayitanga naye siponsa bwajja neŋŋamba nti muzannyo gwange ateddemu $5,000 nsobola okugaba tiketi ey'$5,000 kubanga nina siponsa naye siponsa ajja kuva mu bintu ebishutingidde bwe biti nebitambula neyanza twayanza nnyo ngenda kumaliza ne tuli amabembe nalugwa agenda kuba naye atubuulira ndowooza omulembe guno twogere ku like foundation oba okuwandiisa ekibiina oba okulegalizing ekibiina oyinza kikyoyinza okwogera ku ekyo Katonda omulungi ow'ekisa otuwere Mukama otubunduguleko